Wewa umwebale Frederick Rugomvu Sentongo mwana wa tata mwana wa dadi ne Lawrence Mujuzi tubagaliza emikisa byonna bye mugenda okutandika okukola. Bwe tuva oludda olwo abantu abawangaala n'akawuka akasaasaanya ekirwadde kya Mukenenya omwaka 2022 tegubabeeredde mwangu. Ebigambo bingi ebizibu bye bayiseemu olw'embeera ensi gye yagwamu n'okusinga ennyo olw'ekiseera ky'ekirwadde COVID-19. Saba sajja Kabaka musalo okulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya ng'akubiriza abantu okwekebeza ate n'okujjumbira okunywa eddagala bwe bazuula nga balwadde. Atuumira okutuuka emisinde abazaale kirya abiri Kabaka ng'ayita misinde n'ebintu ebirala azannyikiza ensonga eno buli lw'aba ayogerako n'abantu be. Njagala okwebaza abakulu abo abannonda okubeera kalondozi w'obulwadde bwa siriimu. Mbakakasa nti omulimu ogwo tujja gutwala mu maaso, tujja genda mu byalo nga twogerera abantu baffe naddala abasajja ku nsonga eno ekwata ku siriimu. Endwadde zino zonna okusobola okuzirwanyisa n'okuziwangula zeetaaga ensi oba eggwanga omuli eddembe, abantu nga bakolagana bulungi nga bakwatagana bulungi naddala n'ebitongole ebikola kujjanjaba abantu. Embeera y'abalina akawuka ka Mukenenya abasinga omwaka 2022 abazibuwalidde okufuna eddagala naddala ebiseera eby'omuggalo era Profesa Vinand Nantulya eyaliko ssentebe wa Uganda AIDS Commission agamba n'ababayambako n'okusomesa abantu nabo bawummula. Uganda yaffe tulina omutawaana gwa Mukenenya naye ssente zitukozesa okulwanyisa Mukenenya ezisinga obungi ziva weeru. Gavumenti eteekamu sente naye ntono, naye kati engeri development aid gyetandise okugenda kati kubanga buli nsi erina omutawaana gwa COVID, esente ezinaagenda mu kulwanyisa Mukenenya zikendedde. Twalina badoona 11 kati tulina 5 bokka, bali abalala batuvaako. Ku baana abataano ndowooza babiri oba basatu bajja kugenda, tusigale nga tulina babiri oba basatu bokka. Esente gye twetaaga tezijja kuba nga zimala. Abantu ab'enjawulo okuva ekitugu muyiganga n'awalala balaze okusoomoozebwa kw'abawala abalina Mukenenya naki ekyandikoleddwa mu kiseera kya COVID-19. Abalina akawuka oba abo abali affected nti oba muzadde we yalina akawuka, nti oba muganda we, mu ngeri yonna akawuka akabulwadde bwa Mukenenya. So tuzze leero okwegeyaamu abaana abawala we bali era batubuulira ki kye beetaaga era ki kye bagenda okukola. The adolescent girls and young women living with HIV/AIDS are facing a lot of challenges that the government did not think of incorporating in any of the program. So the timing of this grant will help us and is even helping us. Titwagala kulaba nti district and the national budgets address the needs of adolescent girls and young women living with disabilities and HIV/AIDS. Wabula yennyamwisha Immaculate okuva embalala alaze okusosolebwa kweyayitamu okufuna eddagala eriweweza ku siriimu. Abasawo bo tusaba baba training engeri gye basobola okuyisamu bulungi abadwadde abalina akawuka nga baze ku ddwaliro okukima ddagala nga babakwata bulungi kuba na waliwo kye bayita patients rights, naye abasawo abangi tebakola ki tebazimanyi. Kati balina okubeera nga buli kiseera babafuna refresher trainings nga baba traininga ku ezo patients rights. Abalala abalina akawuka ka Mukenenya bagamba nti embeera tebadde nnyangu gye bali naddala mu kaseera ak'ekirwadde kya COVID-19. Kola eyokwongera okunyweza omutindo oba okunyweza kye twandiyise communities oba abo abantu ab'enjawulo
abayamba mu kubanga balwanyisa kawuka ka mukenenya oba ababudaabuda bannaabwe oba abalwanyisa endwadde endala ezandibadde nga za COVID oba ne kyandibadde mu ango ya maternal health. We believe kyandibadde kirungi nnyo ne tukoma okubanga community to sustaining and nature handouts. Mushabe Samuel ng'abudaabuda abalina akawuka akaleeta mukenenya nnyonnyodde nti omwaka 2020 gubadde muzibu okutuusa ku bantu obuweereza. Abantu abo naddala abaali ku mwanje nnyo be ba clients baffe abali HIV positive. Emmotoka baagaana okutambula awo nga lockdown yakatandika. Twagula obugaali bubiri, abantu abo abaali ewala ne tubatuusaako eddagala nga tuvuga obugaali. Mushabe ayagala gavumenti ebakwasizeeko ne banne kuba basinga bakolagwa bwannakyewa. Abalwadde abali HIV positive nti kye tusooka okubakubiriza ddaladala kusigala ku ddagala mu mira eddagala nti kubanga nga bwe bazze bakirambika ab'ebyobulamu nti COVID-19 wajja kubajjukira COVID-19 virus ate ng'olina ne virus eno ya HIV nti virus bbiri bwe zibeera mu mubiri gwo awo guba gubeera wiiki oba gunafuwa. Bikusakidora Gabriel ne Wamala Muhammad Crossol TV Omunyo.